Ready and Wizo twayimbako ennyimba ziri bbiri actually. Naye nga of course abayimba oluyimba lwasinga okututumuka ennyo zinena oh sweet baby neno nkulowoozaako nakedde kunoonya amata ga Suzana gambuze leero ebyokuyiya byakugezagezaako yet my baby oli mugu gwe omanyi akakayimba kakwata naye nga twakakolera by the way twakola na Uganda we bajje London twakakolera eyo then bakakomyawo eno and the production was really nga twakatandika okuyiga production naye kati nazeemu version mpya eyazina ennaku ngenda luzuukusa lukomewo waliyo version empya egenda okufuluma eyazina ennaku wayimbye weka Wizo bamutadde nayimbye weka mubulamu Wizo naye abalala bonna mwe bali okujjako radio. Yeah. Wizo wafanya amalogozi ge. Wizo ngenda gafuna chechi that's why ndi wana Uganda kugera naye ngafune. Oluyimbo walufunamu? Salufunamu nnyo kubanga nali muto nnyo nga simanyi how music industry works and sisuubira mbu nno essaawa zino ndi arrogant nga ndi illiterate nga bwe nali luli so kati music industry ngitegedde so salufunamu nnyo oluyimba but July nalo nayima nalo lwokubiri nalufuna because was signed on my label because nina ennyimba bbiri ne Ready and Wizo so July na do nalufunamu naye zine nako unfortunately nali simanyi bya right copyright and all that leno manofuna na Wizo anti kati engeri abantu abasinga abamanyi tebamanyi nga muyimbi bamanyi nga DJ. I was a video DJ at Club La Fay so bamujimanyi introducing a Kampala night mu UK so I was among the people who introduced Kampala night mu UK and I was London's best DJ. I won the London DJ battle as a DJ so abantu abasinga mpaka London DJ battle mu London yonna na winning a London DJ battle. I was the best DJ in London. Nen training abana bemanyi wana bemoloza mbu bakabi e London bali under me na training nga nze njagala kivaamu nkirekera abana focusing on my music so gwe bemanyi bakabi e UK mumanye mbu nga wala ba shanks ayina abantu beyateekayo so nange bwendi just nabana binateekawo nenkivaamu ne focusing on my music. So Awiro mufuno Awiro ajja mu club nga banoonya ekifo ky'okufilmingira mu music video ye so twalina club La Face nga nkola ku waliwo club endala baali bagita Ministry of Sound the biggest club in the UK nga nzikolamu so nemufunira ebifo ebyo for free. Management ye nenjagala nnyo ne bagamba who are you ne bagetting to know me ne bagamba you're my legend gadde buli jonku sirowooza mujja kufuna ne mugamba naye nange njagala kutandika kuyimba tukoleyo akayimba yali tasobola gaana kubajjukira baali bazze ne ssente nyingi ku booking ebifo kukolera mu video nze ne mbibawera for free ne mbagamba no this is my icon I grew up on his music lwaki tumusasuza so we gave out the space for their video for free. Kati of course out of appreciation nagamba ano mvubuka kamukwateko mweki collab that's how I will and from then tukoze ebintu bingi nnyo nina ebintu bingi byemulaze mu industry tena byabadde tamanyi ne mukolera ebintu bingi so nenfuuka nga ninga nze handling manager we yanteeka wano kakoneke nangamba okay stay here ate wamugambo oli mu Uganda kati ate era ne shows je twamuleetako e Uganda ze twakola Arua ne Masaka ne Sheraton fe twamuleeta it was because of my connections. So music wana Uganda ali ate mu London music wana Uganda mu London tetuliyo bayimbi bangi nnyo mu London abaliyo abatini ngambi nyimba za wano zikubeeyo zikuba of course eza wano zikuba Uganda kubanga jukira bayimbi bangi abava wano ne bajja mu London nga bayimbira bana Uganda so nyimba zaabwe zikuba London kyengamba ensi yonna nga tebakuba mu community y'abana Uganda bokka Joshua Barak olimaro bakubi ku channels eziri really big in London, in UK, sijagamba London because London is just a city, but in UK Joshua Baraka's music plays, Elijah Chitaka's music plays, so waliwo abayimbi abali really good abali international. So I believe ne album ya Bebe Cool jakutandika okuba. Yeah. Olabeka enyimba zigenda okuba. Me I like his song with Josh Barak, sijja
kulimba, but it's a good way forward for Uganda music because I think Uganda music abana bali very talented, but then maybe focusing on how to produce good music and sounding obulungi mu matu g'abantu abalala just nga batali bana Uganda will actually grow the industry even more. So nyimusonyi okuteeka mu oluzungu banaye just the fact mbuno used to mukuna oli Bulaaya ogera London. Siri Bulaaya right now ndi wano ku ggwanga lyaffe Uganda naye nga gye bujjako nja kwagala era ngende Bulaaya wana be Bulaaya nabo banneetaaga okubaayo wamizi gwange akuba mu nsi ezimu nga Sweden nga mu Germany nga China nga Canada nga LA akuba ndi Uganda mizi gwange my major akuba lukaja akuba nenga zaki baliberi bangamba music wakuba oli lwakito jeno mu London music akuba bangamba lwakito jeno naye nga very soon jabega takeri ira nabo tatefe twagala music wakube wano ate kati bano bagala music wakuberi oli muganda wa Shanks ndi mtu wa Shanks nkola naye mu mpola Shanks si yanita mu kuyimba naye abantu bansaba nzije mu kuyimba oluvanyuma Shanks ogende Bungereza okusoma so ne balabanga waliwo ebbanga eryo nagamba lwakiro kireeta ne bagamba naye nga mbadde nkyasoma ne bangana eddo sikisobola ne bagamba okay nange ne nkitandika nga kwali kusaba kw'abantu gwa wangalire London bana Uganda bakoze batya music wa hitinga internationally ate oli DJ I think it's the sound ya feri the same kati ate nze issue genda bawano abana bali vocally talented but sound yemu oba mu realizing we haven't got that sparkling sound sound ye Uganda nga olaba Nigeria Afrobeats nti balina Afrobeat style of music so Uganda tetunafuna that signatory sound. Yeah, but I think music is music. However, abana bana Uganda laba chikubye kati laba John Black's music. Why do you think John Black's music is actually in UK is really good? Now he's breaking through. Oluyimba with a commander is commanding Nigeria. Why? Because good music is good music. So let's focus on doing good music. Uganda is talented. True that. Yeah. World Music Day sichipya banaye no ekyo kintu mukirabanga ekifana ekibaddewo for long but because Uganda tenachi introducinga chisinkinga in that is why sounding ange ekipya naye World Music Day mu nsi endala ebadde celebrating ku lunaku lwennyini olwe celebrating the 21st of June every 21st of June World Music nsi yonna ne celebrating World Music Day so abayimbi bonna ba mu nsi bajoininga hands ne ba appreciating art wa music so Uganda ebale tekirina nnyo simanyo balwe yali akikozeeko this might be kiyinza okubanga kyekisoose mu ggwanga naye nga World Music Day simpya naye kati Uganda naye I think egenda kitegeera this time kibaddewo okumala akabanga kibeera ku celebrating music bwe yatandika mpaka ne bwaliwo mu bwakakati so abayimbi unitinga okuva mu bitundu ebyenjawulo bamawanga ag'enjawulo ne ba uniting ne ba celebrating kanaffe leero tusazeewo tu celebrating ne bayimbi bannaffe wano ku Serena olunaku z'omwezi nga 21 lujja Saturday fena tubeere wano mulowooza World Music Day bana Uganda tuli right on celebrating because tetunafuna signature sound ya Uganda naye kati kasita obanga ensi yonna erimu abayimbi the art industry mu Uganda eyongera kinene nnyo ku economy ya Uganda so olunaku nga luno World Music Day lulina okucelebratinga kubanga abayimbi mu Uganda mu ggwanga nga Uganda baleeta kinene nnyo ku economy ya Uganda so ne government actually yandibadde ina okubanga supportinga ebintu ebiti ebiyamba eggwanga lyayo so I think to me World Music Day is just an event but it can be bigger if abantu na Ugandan art industry yegatta n'ekikola next year maybe nekibeera bigger than this kasitaba malanga bamaze okuba nga bakitegedde because I believe nti Uganda kasiteba ng'erina abayimbi Uganda ina music mungi and Uganda has got talent balina abaana bali talented abalina ba legends abali mu music legends balina tulina ba celebrity ba Eddie Kenzo babadde ku MTV kyolooza Eddie Kenzo yatuuka atya ku MTV nga Uganda tebagimanyi mu music so Uganda is big in music
Amaloza kyekyandkyuse nnyo nga tucelebratinga World Music Day mu Uganda wano musically kyolaba omukulu ekyandikyuse nnyo mwe ng'abayimbi kyemusinga okwagala kyetusinga okwagala bayimbi ku unitinga nakumanyigana n'okutwala mu maaso talenti zaabwe no music gwabwe okugenda mu maaso so that amawanga gonna agasigalidde gamanye music waabwe nga wayimiridde n'enkola gye bakolamu engeri gye bakwasaganyamu music waabwe. Nze sinyiza kyogerako is professional management. Abayimbi balina okufuna kye bayita professional management. Wetuba nga twagala music waffe okweyongera kwa another level. So abayimbi abasinga bano tebalina management eziri really esobola okupushinga music to another level. So I think twesiga nnyo management zaffe ate abayimbi tulina okutrustinga management zaffe zetuba twesize mbuno zezi manager naye omuyimbi naye atalina manager it becomes hard to progress. Yeah. Yes, sir.